corporation yakola ne NRM mukujirambe kujirambisenga mwena mwabata kiliriza mukalulu ntikanyizo kweta results ennunje eri Uganda mumbere eriwo tekazireta ngapo na yenga road map ya fulumia bila biri mukaga tetuina mutawana mugena kujega tamu tetuina mutawana fe kati shiringa kwagala kupima buwanvu bwa mugga Goyinza okusala wonti oyagala kupimisa magulu abiri tetugana nogena nago olubu olabo oba buwanvu nyo naye tulowooza nti opimisa kumu kakati okugula okumu kulimu kuteesa okuwa kubiri kujja genda mu kulonda era bannaffe tetuyinza kugamba nti kye bakola kibi so n'olwekyo topimanga obuwanvu bw'omugga ng'ate olinnyamu n'amagulu abiri otegeera oba buwanvu kati otegeera ripoti olowooza gw'oyinza ogituwa nti wabadde buwanvu tekigenda kubafuula nti nno mulina mpawengwa okugula okumu ku kalu okulala ku bisi bino bye tuteesaako tuteekateeka kulonda okulangirirwa nti oli asinze okitegeera titusobola kugenda bugenzi mu kulonda nga tebajja kulangirira oba omala budde saawa eno tewali muntu yenna ng'alina akamunyunguka atamanyi singa yeesimbawo ne Pulezidenti Museveni ani gwe bajja okulangirira sinsonga nga gwo wangu oba wangu dobato wangu de naawe okimanyi ani gwe bajja okulangirira kibadde mu bitundu bino ebya so twagala kuteesa katonyo gaboni bamaliza okulonda abamajje ne bagamba nti haa ekyamazima nedda wadde bakulangiridde ne bagenze okubikula servers nga omukulembeze gwe balangiridde bamu bakalu n'engonda n'enywa yes kubanga olwalero tewacha ebintu by'okulonda n'okwesimbawo bibeera mu nkola gye bayita ya demokolasiya wana Uganda tuina gye bayita demokoradula ekyo tebannakifunira lulimi Luganda ku kiganda waza naye abatula banyagala mutegeere kino kifaanaganako n'obuugi obuli mu kikopo obulimu amazi amangi obuugi nga buli mu kikopo eh. Wano kungulu bukwata wansinga bwoca kati oyinza n'okukwatako ne bagamba nti buli kakati olusiko mu miro mwebi demokoradula naye w'okitegeerera ng'okigenzeemu kati wane Uganda omala kujja gwe ne weesimbawo kubwa pulezidenti bwa Uganda olwo lw'oyinza okuwa lipooti entuufu oba tuyina demokulasi oba tetukola ki oba tetuyina kubanga ekyamazima ogenda okuva mu kulonda ng'oli ku beyiro oba ku polisi bondi kati awo w'otegeerera n'olwekyo ffe tulowooza nti tuddeyo tuteese ku ggwanga amateeka gatereere gye tuyita dialogue dipi sikwegata dipi mwakola okusalawo twasalawo era okusalawo kwammwe nali mpuliriza sekretary general wammwe n'ategeeza